abo be mulaba bantu bavudde waka naye KCCA ne bakwata ne bagamba mutandiko tulimirako mutandiko okusitula manyuwa nga tuteeka mu pasikalamu nga tuli mu kubeera nga tusimba. Abo si bakozi ba KCCA okujjako abantu eno bola abambadde amagandula naye abasigadde bantu abadde batayaaya mu Kampala. Chechi kujje uwo gendo tayaye mu Kampala. Chechi kujje uwo nga tomanyi najolaga mu Kampala. Chechi kujje uwo nga tomanyi mateeka gafuga Kampala. Chechi kujje uwo nga abantu basobola okola delivery bintu kutuuka ke uwo nga tosituse genda Kampala. Okuyingira ekibuga Kampala n'omala gasaatuuka n'amagatto kongo olinnya mu pasikalamu oba obufo obwateekeddwa mu pasikalamu omuntu watana kubeera nga ayita mwana wattu ogenda kwekanga nga gwalimye ositudde manyuwa ng'oyozezza ebitiiyo osindise wirubalo oba oli kampasa oba oli mu masuuti oba toli gwe as long as nti o trespassings mwobo obudde bwe baateekamu obwo buli gazetedde obwo ne bateekako obuntuntu simanya gw'ova mu kana akaleeni obuuke ojja oyita mu pasikalamu muganda wange ne bamala bakwatako obeera ogenda kwetoolo ogenda ttiiya obeera ogenda mu kusooka babalimisanga kati bamaze okulima abamu kati bakola ekyo kye bayita okola ky'okugira bannange bakiyita batya katonda wange zaatalimangako ng'ovudde okulima kwe kujjako omuddo ogubeera ku ngulu kati waliwo ekyo ekiddako ng'omaze bannange mbeesonyiye mundeke. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutansozi akusabye okkalire kubanga Zebbulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omu Luutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto.